Ladies and gentlemen, how are you guys doing? Mugamba mutya mawulire genina lero sigenda kubalwisa baleteddewo ku speed ya yiri subscribing awo wansi tulabike nga tweyongerayo neggulire subscribing kona kwa kigambo subscribe ekiri awo wansi tulabike nga tweyongerayo neggulire amawulire genina lero gakwatagana ku mwana mulenzi Joel Ssenyonyi omwogezi wa People Power. Omwogezi wa People Power no avudde ku mudaala gw'abanoonya era abakyala babadde bamwepikira eyo avudde ku mudaala gw'abanoonya era wetwogerera takyanoonya omwami olunaku olwaleero akubye embaga akubye mukyala we embaga era wetwogerera bali bafuuse Mr and Mrs Ssenyonyi. Mr and Mrs Ssenyonyi bakoze leero scientific wedding olw'ebintu bya coronavirus bineno. Leero bakoze scientific wedding ne bavaayo ne beekubya bulungi nnyo ebifaananyi ekimere kibadde kyekyo era wetwogerera omukolo gukyagendera ddala mu maaso. Joel Ssenyonyi avuddeyo n'apostinga ku Facebook page n'agamba behold Mr and Mrs Ssenyonyi ekiraga nti ekintu akifudde official ekintu kati saawa zineeno kintu kiri official Mr and Mrs Ssenyonyi. Abantu bangi bavuddeyo baba congratulating omuli omubadde Bobi Wine mubadde Nubian Lee nga bwogenda olabaawo kwetugenda okulaga engeri gye bapostizemu ku Facebook zaabwe. Joel Ssenyonyi yali kukwanjula okumu okwa Chairman Nyanzi n'ayogera ebigambo n'agamba bannaye nze sirina anyiga biwundu nga tuvudde mu field, nze sirina ankwatako mu kiwato nga tuvudde mu field. Bobi Wine at least olina babi era Bobi Wine Joel Ssenyonyi n'ayongerako n'agamba Bobi Wine amanyi okumusaagisaamuuko n'amugamba bannaye ani agenda okukunyiganyigamu ku biwundu nga tuzzeeyo ewaka, nze nno nina babi gwenno ani agenda okukunyigako. Ssenyonyi nga kimunyigiriza nnyo era nga kimusoomooza nnyo era yasazeewo naye n'amuvinga on n'afuna omukyala era saawa zineeno ne bakuba embaga erigenda mu maaso saawa zineeno. Bobi Wine wate wapositizi n'agamba omutima omunafu wano wakulemye Kongs Mr and Mrs Ssenyonyi. Mbadde nkyakuwa ku gundi gye yayogera anti Bobi Wine amusoomooza n'amugamba bannaye ani agenda okukunyigamu ku masaaji ngozzeeyo ewaka. Kino nno kyamusikiriza oba kyamuwaliriza okweyongerayo maaso n'afuna omukyala. Ngenda kulagako ku speech eno gye yakola ku kwanjula kwa Chairman Nyanzi n'agamba bannaye Bobi Wine ansoomooza nnyo n'angamba nfune omukyala naye nange ngenda kufuna omukyala kyakoze olunaku olwaleero. Ngenda kulagako ku speech ya Joel Ssenyonyi gye yakola ku kwanjula kwa Chairman Nyanzi. Nkulagako ne ya Bobi Wine we yamugambira bannaye Joel Ssenyonyi wandifunyeeyo omukyala era tulabike ng'ekintu tukigumiza nga People Power eggumira. Nubian Lee naye avuddeyo n'apostinga n'agamba Joe Ssenyonyi off the bachelor's shelf bamututte, congratulations bro. Kwegamba ndoza kati tawa tuuzayo Nubian Lee kubanga aba People Power bonna abasinga Bobi Wine ayina babi Joel Ssenyonyi uyu afunye omukyala ndoza tuuzayo watu tuzaako Nubian Lee. Kankulekere Joel Ssenyonyi speech gye yawa ku kwanjula kwa Chairman Nyanzi nga agamba Bobi Wine amusoomooza okubeera nga afuna omukyala of which akituukiriza olunaku olwaleero. Kankulekere Joel Ssenyonyi speech gye yawa ku kwanjula kwa Chairman Nyanzi. Subscribing awo wansi tulabike nga tweyongererayo ddala n'amawulire omala subscribing okonene ku kade ako akagenda okujja waggulu ewasembayo akaliko all bw'omala okakonako ojja kuba missing out each and every time wetukuleetera story. Kankulekere Joel Ssenyonyi. Kaseera kano awulidde abagamba omwogezi w'ekisenge kya babikiriza ku mbaga tuli naye People Power, our power. Ebyo byensinga okutegeera eri omufumbo kati muze kati bannange mulina okumbeerera munange bannange amenju eno tuli basanyufu nnyo mwebale tukyaza mwebale kuzaala Chairman Nyanzi. Manye eyo nze babeera bambuuza eyo Ssenyonyi kati owasadde bitimba mu bufumbo bakwata leeti tebakwata leeti. Omukulu Honorable Kyagulanyi era n'ansomooza twali eyo twaliva mu kuyiriba nga bulijjo era tumenyese nayisiranga kati gwe Ssenyonyi gwe olaba nze wake wa babi agenda kunyiganyiga nkole masaaji wani agenda okukola masaaji okujjako ebiyenje ebiri ewaka sajja si mwangu n'ansomooza
naye era kale Kasanyanzi avuddeyo yabadde mukulu munanga ffena tusibiddeyo wali erideridde lusubobo yabaani kati avuddeyo tugenda kuyitawo bannaye sijja kulandaga nsikirize twala obuvunaanyizibwa buno mpite pulezidenti wa Uganda ow'ekkumi addako bawa babi bange engalo ez'amaanyi Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert jangu obuuze ku bantu baffe bano. banonge nebase nendoota nga Kyakwasi yona n'ekibuga nga bafunye endagamuntu nga balonze nga nemazeewo jambala banaye mwetulire basibe ne bannyawo omukama mulungi era ekiseera kyonna wewaawo mukama mulungi nti atuwadde olunaku luno wakati mu nnaku gye tuyitamu mu bizibu bye tuyitamu lazima ne tufunayo essaawa entonotono okusanyuka mukama mulungi kubanga buli abantu be omwami n'omusinkana abeera wakati mu tufuna omukisa kuba tubeera sure nti ensi eddako eri guaranteed mukama mulungi nti tufunye n'omukisa nate okusinkana nga tunyumyemu basebo ne bannyabo nze Kyagulanyi Ssentamu abasinga bampita Bobi Wine abalala bampita Mubanda wa Kabaka ewaffe gye nakulira mu ghetto nali ghetto president nga sinnaba ate kwagala bangu kwongera diwanika nsanyuse nnyo okubeera nammwe basebo ne bannyabo wano nyimiriddewo mu biti bingi naye ekikigira ddala kyakubeera nti ndi muganda w'omugole omwami omukulu Nyanzi Fred Ssentamu eno si just muganda wange naye ate era mukwano gwange abeeyo mutulaba kansabe abamawulire baddeko wano ku saidi kuba guno oba nze mba nsembera njagala kusinga basiima basebo ne bannyabo njagala okusiima bakadde baffe mukadde waffe ate nga muganda waffe ate nga mukodomi waffe tusiime nnyo taata okutukyaza mu maka gano simanyi oba yakkiriza dda naye bw'otunula ku feesi ye olaba ebyagala tagenda gaana tuzaala mu maka muno abange engalo ez'amaanyi nze ndi mbaka wa parliament akiikirira Kyaddondo East Constituency naye ate nyimiridde wano ng'omukulembeze w'ekisinde ekya People Power basebo ne bannyabo ekyo ekisinde kyava mu kirowoozo ekigamba nti obuyinza buli mu bantu era ng'obutalumaluma mu bigambo yeffe nno be muwulira abateekateeka okuggyako Pulezidenti Museveni tukulembere ensi eno yeffe abagamba nti bannayuganda bonna balina okuba nga benkanankana era nga bayisibwa kyekimu nga bayambibwa kyekimu era bakumibwa kyekimu mu mateeka yeffe abagamba nti ebyenjigiriza by'ensi yaffe birina okongooka amasomero ne gaba nga okusoma obulungi si kwabamu ne kubanga school fees ezikyali zakkekwanga okuza abaana mu ssomero tekikyali kizibu yeffe abagamba nti n'amasomero gaffe galina okuyigiriza abaana nga bye bayiga byebyo bigenda okubayamba naddala mulembe guno gwe tulimu yeffe abagamba nti ng'abaana baffe bamaze okusoma balina okuba nga bafuna emirimu
fe abalowooza nti sente zitusoloozebwamu zirina okugibwako omutemwa ogumala guyambe okulongoosa amalwaliro gaffe nga bwe mumanyi bassebo ne bannyabo n'eno gye muli amalwaliro gammwe esigego ge musaana okulwaliramu. fe abalowooza nti bukyanga lubanga lwa mmindi Uganda bukyanga yeefuga kyekiseera tufune okukyusa mu bukulembeze nga tewaliwo okuyiwa musaayi. fe abalowooza nti omukulembeze omu okulembera abantu emyaka 35 ng'abafugira ku mulimu gwa mmundu kibeera kikyamu. ne fe abalowooza nti okusosola mu mawanga kulina okuggwawo mu nsi yaffe kibeere nga tutunuulira kiki kuvaamu ng'omunnayuganda so si ggwanga kiri ovaamu oba kitundu ki gye bakuzaalidde. ne fe abalowooza nti Uganda y'abannayuganda bonna si ya Museveni yokka ne famire ye n'ab'ekinywi kye. Era bassebo ne bannyabo fe abagamba nti ebyo ebirowoozo byonna bye tulowoozaako tetubikoma birowooza bulowooza wabala twagala tubituukirize mu bbanga eritawera mwaka okuva January w'omwaka ogujja nga mumaze otulonda. Era fe abagamba nti ebyo byonna okubituukako kiina kubeera nga kisaliddwawo mu abantu. Fe bakulembera akaweefube ow'obbakunga okwewandiisa mufune endagamuntu. Era njagala okwebaza nimwewandiisa bangi nnyo, abalonzi tuli bangi kati 1,19,000. So olwaleero taata wadde tuli mu ssanyu ly'okufuna ekkola ery'obufumbo obukkiriziddwa mu buwanga ate wiikendi ejja bugenda okukkirizibwa mu maaso ga Katonda. Twagala buli mukisa gwe tufuna tugukozese. Bannaye mukimanyi bakadde baffe nti newankubadde tetuli bakozi ba ffujjo, newankubadde tetuli basizi ba bukyayi, bannaffe abatukulembera bo baasalawo kutulaba mu kifaananyi ekyo, bo baasalawo kumenyanga amateeka. Muzenga mubalaba nga bakwata abaana bammwe ne babasiba nga tebalina kye bakoze. Muzenga mubalaba nga batta abaana bammwe nga tebalina kye babakoze. Naye ate ne tugamba nti tetugenda kuva ku mulamwa, tetugenda kuzikiza. So engeri gye kiri ekizibu bassebo ne bannyabo okujja nga ne bwe tubadde tujja buzikubuko baadde batuteeredde emisanvu mu makubo. Naye Mukama akakkiriza ne tutuuka. Mukulu wange alina oluyimba lwe yayimba nti tukiggale n'ogamba lwaki tetukiggala mulundi gumu. Muze mulaba bassebo ne bannyabo twakirangirirako era taata nzikiriza amaaso go ssebo nkutegeeze nti muwalawo gye tumutwala taata muwalawo teweeraliikiriza naye ate si wangu nnyo kuba effe bali be bayogerako era nga taata omu ku ttiimu eze ngenda kwesimbawo kuba obukulembeze bw'eggwanga lino omwaka ogujja. Abange engalo n'ebizira egy'amaanyi tujja buzikubuko baadde batuteeredde emisanvu mu makubo. Naye Mukama akakkiriza ne tutuuka. Mukulu wange alina oluyimba lwe yayimba nti tukiggale n'ogamba lwaki tetukiggala mulundi gumu. Muze mulaba bassebo ne bannyabo twakirangirirako era taata nzikiriza amaaso go ssebo nkutegeeze nti muwalawo gye tumutwala taata muwalawo teweeraliikiriza naye ate si wangu nnyo kuba effe bali be bayogerako era nga taata omu ku ttiimu eze ngenda kwesimbawo kuba obukulembeze bw'eggwanga lino omwaka ogujja. Abange engalo n'ebizira egy'amaanyi era ng'oluvannyuma newankubadde amateeka gatukkiriza okwebuuza ku bantu muze mukiraba nga batulemesa okwebuuza ku bantu naye nga Mukama bw'atalyanguza agenda nzenga atuwa omukisa era mwentunudde wano ne ŋŋamba nnafuna ddi omukisa ogudde ekyankwanzi ate ng'ekyankwanzi eno musalawo ebintu bingi nnyo kwe kugamba nti lwaki sibeebuuzaako ekyo nakyo ne kiggwa lumu. So taata bwe kuba gwe kusemako nsaba okkiriza neebuuze ku bantu b'ekyankwazi nti abaaye neesiibewo oba nedda.
akalungu n'akatuwa oba nedda mwagala okukyusaamu oba mwagala tusigale mu mbeera y'emu byetwogeddeko wammanga bimukkiririzaamu oba nedda kati mbadde nsaba abagamba nti no tugende mu maaso n'enkola eyo twesimbe waatu tusiguukulule Museveni ne Fugaali ebbi saba mwani baganda bange aba people power bannamawulire ndowooza eyo consultation naye ewedde era abali wano nsaba abannamawulire ababadde wano mutegeeze abapoliisi nti abantu beebuzaako omuzungu kyayita consultation nga tewali muntu alumiziddwa nga tewali muntu amenya etteeka lyonna era okwebuuza ku bantu booti oba teweetaaga bimotoka bya tiyagaasi oba teweetaaga firefighter kuba tewali muliro era ne gye bujja bwe tunaba tumaze okwambala engule abantu okwogera tekijja beetaagisa kulaba poliisi eriteeka nalyo tulina ddijjawo n'obugambo obwo basebo ne bannyabo njagala obbeeyanza ng'obudde bukyali n'okubategeeza nti muyinza obutatulaba naye nammwe mwebereremu omulimu mugukole kuba buli wamu tugukolerawo oba tusisinkanye ku birthday oba tusisinkanye mu kuziika tugukolerawo watya ate nga musisinkanye mu ssanyu ng'olwaleero so mwewalire ddala era obubaka obutugenda buzaayo eri bannaffe ti abantu b'ekyankwazi beebakkiriza okwebereramu taata ng'eyo nvuddeyo ndi musajja muyimbi era nyimba ne mukwano gwange weeyo aluwa musajja munubbi mbadde nsaba okkirize tuyimbemu akayimba nga bwe tutwala abagole baffe mu nnyumba manyi eyo nze babeera bambuuza eyo Ssenyonyi kati owasajja bitimba budde mu bufumba bakwata leeti tebakwata leeti omukulu Honorable Kyagulanyi era nansomooza wali eyo twali tuva mu kuyiriba nga bulijjo era tumenyese nanyisinganga kati gwe Ssenyonyi gwe olaba nze enze wakewa maze ojambala banaye mwetulire basiba ne bannyawo omukama mulungi era ekiseera kyonna olwaawo mukama mulungi nti atuwadde olunaku luno wakati mu nnaku gye tuyitamu mu bizibu bye tuyitamu lazima ne tufunayo essaawa entonotono okusanyuka mukama mulungi kubanga buli abantu be omwami n'omusinkana abeera wakati mu tufuna omukisa kuba tubeera sure nti ensi eddako eri guaranteed mukama mulungi nti tufunye n'omukisa nate okusinkana nga tunyumyemu basebo ne bannyabo nze Kyagulanyi Ssentamu abasinga bampita Bobi Wine abalala bampita Mubanda wa Kabaka ewaffe gye nakulira mu ghetto nali ghetto president nga sinnaba ate kwagala bangu kwongera diwanika nsanyuse nnyo okubeera nammwe basebo ne bannyabo wano nyimiriddewo mu biti bingi naye kikigira ddala kyakubeera nti ndi muganda w'omugole omwami omukulu Nyanzi Fred Ssentamu eno si just muganda wange naye ate era mukwano gwange abeeyo mutulaba kansabe abamawulire baddeko wano ku saidi kuba guno oba nze mba nsembera tusobola okwegiriisa ng'ekigotta entula so kyekimpa n'amaanyi okwogera byonna bye njagala okwogera njagala kusinga basiima basebo ne bannyabo njagala okusiima bakadde baffe mukadde waffe ate nga muganda waffe ate nga mukodomi waffe
tusiime nnyo taata okutukyaza mu maka gano. Simanyi oba yakkiriza dda naye bw'otunula ku feesi ye olaba eddagala tagenda gaana tuzaala mu maka muno. Abange engalo ez'amaanyi. Nze ndi mubaka wa Parliament akiikirira Kyaddondo East Constituency, naye ate nyimiridde wano ng'omukulembeze w'ekisinde ekya People Power. Basebo ne bannyabo, ekyo ekisinde kyava mu kirowoozo ekigamba nti obuyinza buli mu bantu, era ng'obutalumaluma mu bigambo yeffe nno be muwulira abateekateeka okuggyako Pulezidenti Museveni tukulembere ensi eno. Yeffe abagamba nti bannayuganda bonna bonna balina okuba nga benkanankana era nga bayisibwa kyekimu, nga bayambibwa kyekimu era bakuumibwa kyekimu mu mateeka. Yeffe abagamba nti ebyenjigiriza by'ensi yaffe birina okulongooka, amasomero ne gaba nga okusoma obulungi si kwabamu, ne kuba nga school fees ezikyali zakkekwa ng'okuzza abaana mu ssomero tekikyali kizibu. Yeffe abagamba nti n'amasomero gaffe galina okuyigiriza abaana nga bye bayiga bye bigenda okubayamba naddala mulembe guno gwe tulimu. Yeffe abagamba nti ng'abaana baffe bamaze okusoma balina okuba nga bafuna emirimu. Ffe abalowooza nti sente zitusoloozebwamu zirina okuggyibwako omutemwa ogumala guyambe okulongoosa amalwaliro gaffe, nga bwe mumanyi basebo ne bannyabo n'eno gye muli amalwaliro gammwe esigego ge musaana okulwaliramu. Ffe abalowooza nti bukyanga lubanga lwa mmindi Uganda bukyanga yeefuga, kyekiseera tufune okukyusa mu bukulembeze nga tewaliwo okuyiwa musaayi. Ffe abalowooza nti omukulembeze omu okulembera abantu emyaka 35 ng'abafugira ku mudumu gwa mmundu kibeera kikyamu. Yeffe abalowooza nti okusosola mu mawanga kulina okuggwawo mu nsi yaffe, kibeere nga tutunuulira kiki kuvaamu ng'omunnayuganda so si ggwanga kiri ovaamu oba kitundu ki gye bakuzaalidde. Yeffe abalowooza nti Uganda y'abannayuganda bonna, si ya Museveni yokka ne famire ye n'ab'ekinywi kye. Era basebo ne bannyabo, ffe abagamba nti ebyo ebirowoozo byonna bye tulowoozaako tetubikoma birowooza bulowooza, wabula twagala tubituukirize mu bbanga eritawera mwaka okuva January w'omwaka ogujja nga mumaze otulonda. Era ffe abagamba nti ebyo byonna okubituukako kirina kubeera nga kisaliddwawo mu abantu. Ffe bakulembera kaweefube ow'obbakunga okwewandiisa mufune endagamuntu, era njagala okwebaza nimwewandiisa bangi nnyo, abalonzi tuli bangi kati 1,19,000. So olwaleero taata, wadde tuli mu ssanyu ly'okufuna ekkola ery'obufumbo obukkirizibbwa mu buwanga, ate wiikendi ejja bugenda okukkirizibwa mu maaso ga Katonda, twagala buli mukisa gwe tufuna tugukozese. Bannaye mukimanyi bakadde baffe nti newankubadde tetuli bakozi ba ffujjo, newankubadde tetuli basizi ba bukyayi, bannaffe abatukulembera bo baasalawo kutulaba mu kifaananyi ekyo, bo baasalawo kumenyanga amateeka. Muze nga mubalaba nga bakwata abaana bammwe ne babasiba nga tebalina kye bakoze. Muze nga mubalaba nga batta abaana bammwe nga tebalina kye babakoze. Naye ate ne tugamba nti tetugenda kuva ku mulamwa, tetugenda kuzikiza. So engeri gye kiri ekizibu basebo ne bannyabo okujja nga ne bwe tubadde tujja buzikubuko baadde batuteeredde emisambo mu makubo, naye Mukama kakkiriza ne tutuuka. Mukulu wange alina oluyimba lwe yayimba nti tukiggale, n'ogamba lwaki tetukiggala mulundi gumu. Muze mulaba basebo ne bannyabo twakirangirirako, era taata nzikiriza mu maaso go ssebo nkutegeeze nti muwalawo gye tumutwala taata muwalawo teweeraliikiriza, naye ate si wangu nnyo kuba effe bali be bayogerako, era nga taata omu
ku tiimu eze ngenda kwesimbawo kuba obukulembeze bw'eggwanga lino omwaka ogujja. Abange engalo ne dizireekera amaanyi. Era ng'oluvannyuma newankubadde amateeka gatukkiriza okwebuuza ku bantu muze mukiraba nga batulemesa okwebuuza ku bantu, naye nga Mukama bw'atalyanguza agenda nze nga atuwa omukisa, era mwentunudde wano ne ŋŋamba nafuna dde omukisa ogudde ekyankwanzi. Ate ng'ekyankwanzi eno musalawo ebintu bingi nnyo, kwe kugamba nti lwaki sibeebuuzaako ekyo nakyo ne kiggwa lumu. So taata bwe kuba kwe kusimako nsaba okkiriza neebuuze ku bantu b'ekyankwazi nti abaaye neesiibewo oba nedda, akalungu n'akatuwa oba nedda, mwagala okukyusaamu oba mwagala tusigale mu mbeera y'emu, bye twogeddeko wammanga bimukkiririzaamu oba nedda. Kati mbadde nsaba abagamba nti no tugende maaso n'enkola eyo twesimbewo ate tusiguukulule Museveni ne Fogaali ebbi saba mwani baganda bange aba people power bannamawulire nozeyo consultation naye ewedde. Era abali wano nsaba abannamawulire ababadde wano mutegeeze abapoliisi nti abantu beebuuzaako omuzungu kyayita consultation nga tewali muntu alumiziddwa, nga tewali muntu amenya etteeka lyonna. Era okwebuuza ku bantu booti oba teweetaaga bimotoka bya tiyagaasi oba teweetaaga firefighter kuba tewali muliro. Era negye bujja bwe tunaba tumaze okwambala engule abantu okwogera tekijja beetaagisa kulaba poliisi eriteeka nalyo tulina ddijjawo. N'obugambo obwo bassebo ne bannyabo njagala obbeeyanza ng'obudde bukyali n'okubategeeza nti muyinza obutatulaba naye nammwe mwebereremu omulimu mugukole, kuba buli wamu tugukolerawo, oba tusisinkanye ku birthday oba tusisinkanye mu kuziika tugukolerawo watya ate nga musisinkanye mu ssanyu ng'olwaleero. So mwewalire ddala era obubaka obutugenda buzzaayo eri bannaffe ti abantu b'ekyankwanzi nebakkiriza okwebeereramu. Taata ng'eyo nvuddeyo ndi musajja muyimbi era nnyimba ne mukwano gwange weeyo aluwa musajja munubbi, mbadde nsaba okkirize tuyimbemu akayimba nga bwe tutwala abagole baffe mu nnyumba.